Bismillahi rahmani rahim. Tulaba amateeka aga nnuunu ya sukuun. Amateeka aga nnuunu ya sukuun gali ana. Waliwo idhihar, ekitegeeza okwolesa oba okulaza, idgham, ikhfa ne iqlab. Tugenda kulaba idhihar. Idhihar kitegeeza okwolesa. Ekyokulabirako, oyinza okukweka emikono gyo n'ogiteeka emabega nga tegirabika, oba okugiteeka mu maaso n'ogyolesa eri omulabi. Naye bwe luba osoma Quran, twogera okwolesa nnuunu ya sukuun. Nnuunu ya sukuun mu kugisoma kitegeeza ogenda giraga mu kugisoma nti weeri. Ennyukuta eza idhihar oba ez'okwolesa nnuunu ya sukuun ziri nnyukuta 6: alif, ha, ha, kha, ain ne ghain. Ennyukuta zino 6 buli w'ozisanga nga naye osoose kutuuka ku nnuunu ya sukuun n'osanga emu ku nnyukuta zino 6, kitegeeza nnuunu ya sukuun ogenda gisoma nga bw'eri, ogenda giraga nti weeri mu kugisoma. Tugenda laba amateeka amalala ng'ate nnuunu ya sukuun oba togenda gisoma oba okugibuukira ddala. Amateeka gano gajja mu kigambo kimu oba mu bigambo bibiri. Ekyokulabirako ekisooka, wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu. Ekigambo yanauna, nnuunu eya sukuun ezze mu kigambo kimu ne hamza, naye ate era osobola okulaba mu bigambo bibiri nga bw'oba wakusoma etteeka ebigambo bibeera bibiri. Walil kafirina adhabun alim. Kati adhabun alim olaba nti waliwo tanwin, oluvannyuma lwayo odda ku alif, oyolesa adhabun. Weebuuza nga sirabawo nnuunu eya sukuun. Bw'oba wakusoma adhabun, baa'u ku tanwin eriko nuun, kiba kitegeeza nti ogenda kwolesa tanwini eyo. Bw'oba wakujanjuluza ogenda soma bun, era gy'osoma adhabun alim. Tudda ku ha'u. Ha'u walikulli qawmin had. Qawmin, olaba mimu eriko tanwin, osoma qawmin odda ku ha. Ku ha fasalli li rabbika wanhar. Era mu bigambo ebibiri wallahu alimun hakim. Bw'otunuulira alimun, tanwini eddako odda ku ha. Mu kha aya walmunkhaniqat. Walmunkhaniqat, oluvannyuma lwa nnuunu eya sukuun kha yeddako eri mu nnyukuta eza idhihar, kitegeeza ogenda kwolesa nnuun. Ain ogamba sirata alladhina an'amta. An'amta ogamba an'amta olw'okuba oluvannyuma lwa nnuun eya sukuun odda ku ain. Ain eri mu nnyukuta eza idhihar. Ghain ogamba man ilahun ghayru. Man ilahun ghayrullah. Oluvannyuma lwa tanwin ate bw'oba wakujanjuluza ng'osoma hun. Hun nnuunu eya sukuuni mweri, ogenda gimalayo ogyatule kubanga odda ku ghain, ng'ate ghain eri mu nnyukuta eza idhihar oba ez'okwolesa. Tugambye nti buli w'osanga ennyukuta 6 eza idhihar oba ez'okwolesa, naye ng'oluvannyuma lwa nnyukuta zino 6, buli w'osanga ennyukuta 6 zino Naye nga tonnatuuka ku emu ku zino ennyukuta omukaaga ng'osooka ku nuun eya sukuun, kitegeeza nuunu ya sukuun ogenda kugyatula ogyogere nga bw'ogisoma nti n anhu wayan auna an'amta wanhar walmunkhaniqat fasayunghiduna fasayunghiduna. Nuunu eya sukuun olina okugyogera nga bweri. Ennyukuta eza idhaar omukaaga buli w'ozisanga naye ng'osoose kutuuka ku nnuunu eya sukuun, kitegeeza nnuunu eya sukuun ogenda gyatula. Tugenda kulaba amateeka amalala ng'ate ennyukuta ezo bw'ozituukako ng'osoose ku nnuunu eya sukuun, nnuunu eya sukuun oyinza n'ogibuuka oba ate okusomamu ennyukuta endala. Salaamun alaikum.